Alien Skin mpuliriza bulungi. Otuma abaana baabo bakochi kelementi ne balumba omulamwa gwaffe. Boy tetuyinza kukuleka. Eno waliyo Philippines boy. Tonna gifunako bulungi. Olunaku lwajjo nasiibye ngamba abaana basizinge fire. Abaana ababadde bagezaako kusabula nazunze internet yonna ngamba gamba mukuleke temukuba mubireke. Naye ate gwe tewakozesezza magezi kugamba obwo bubwabo kusirika. Okugamba obwo bubeebo kusirika. Bwatandise okusabuka. Boogera ebigambo ebigenda okukwokyesa. Boy we batandika okukukuba ebyaddala tosobola wangaala wiiki 2. Ekyo nkikubuulira. Eno waliyo Philippines gwe tokimanyi. Boy bwe batosobola zikiza buvubuka bwo. Boy bagenda likuleetera eryaddala. Nze nkubuulira. Kubanga ensobi ozikoze abantu bazimanyi. Olunaku lwajjo wankubidde essimu. Alien Skin wangambye ebigambo bino wammanga. Nze nyamba Bobi Wine. Ne ngamba Bobi Wine abaana abamugoberera tebafunayo wadde 10 naye nze mbayita nemba wako kasente. Mu bwongo bwange ne ngamba Bobi Wine ne Alien ani ayamba munne. Bobi Wine omuyamba. Omulamwa gwaliko kufuna ki? Omulamwa gwa Bobi Wine kufuna gwanga. Kitegeeza bobo yambye wenchuka yenna oba toyambye Bobi Wine obo yambye gwanga. Goyamba Bobi Wine. Okiwulira? Wangambye ebigambo bino nti obawe emitwalo 10 buli lunaku ofulumya milioni 2 n'ekitundu. Byabadde bigambo byo. Kukoroyo bwemba nimba vayo yogerende to bukakafu. Okiwulira? Milioni 2 n'ekitundu ne nebuuza muli ozijjawa zo abaana abo buli lunaku. Kitegeeza bakuwa mission kugezaako kutunafuya. Ne ntandiko gendo kola research. Emmotoka ya kuliceivinga ku airport yali ya Fulanka tumwebaze. Fulanka tumwebaze owa NRM. Emmotoka ya kuliceivinga ku airport. Information njifunye bulungi. Boba we wakana. Vayo wakane ndeto obukakafu. Ekyokubiri wagende wahamu gye mwatulira. Owulira gye mwatulira gye mwakolera zi meeting okuyiye engeri gy'osobola okunafuyamu Kyagulanye. Kyovola bobwana bwo busabuka. Bulowooza busobola okulwanirira okusinga Uganda. Bulowooza ffe tuli eno teri atusasula. Mwe mutubogganira mutuboggolera. Mwe musasulwa baba w'ebigumba. Boy ffe tetuli abigumba. Mukiwulire kino. Musizinge fire. Boy musizinge fire. Otherwise boy ekintu kyonna kijja yiika mu nnaku. Gwe Alien Skin olaba tukuba AU. Yakola statement ekongratulatinga mu 7 ku bukulembeze ne tugikuba ne statement n'ejijjayo. Kati golo ate gwe Alien gwe. Mama zikiza boy zikiza. Boy zikiza fete tulimbwa. Tebatugamba boggolera gundi nedda. Tukozesa bwongo bwaffe. Tuli bantu. Owulira? Obubwabwe bugambe buzikize boy. Bugambe buzikize. Bugambe busirise amamwa. Ffe tulina omulamwa gwaffe gwa kutaasa buli munna Uganda. Abaana bakaaba bali makomera. Embeera gye tulimu eyaffe nzibuzibu. Abantu bafe Uganda. Abantu bakola sawa zino bakadaama asindika sente ne bamuwoza milioni 1.4 ne bamuwozaako 2 boy tumanye ebigenda maaso ffe bye bigendererwa bye tulwanirira. Okiwulira? Sawa zino kadaama asindika milioni 1.4 ne bamuwozaako 2 bambi ku bugubi bwayitamu obwo. Omanyi kye kitegeeza? Boy tetuli basiru. Embeera gye tulwanirira nnene. Ekigendererwa Kyagulanye kinene. Tetusobola kukisuula tulwanirira omuntu owa mission yakawumbi. Ffe mission yaffe yaggwanga boy. Akakawumbi kogamba Museveni akasaasanya buli lunaku. Gwe koyagala. Okiwulira? Tosobola kutta kigendererwa kyaffe boy. Tosobola kukitta. Bajja kwasama abatalina magezi naye ffe tetuli basiru boy. Tutegeera. Gamba obwana bwo busizinge fire. Bugambe boy. Twazikiza nze jjo olunaku lwonna nasibye ngamba basoja. Temukuba musirike, temukuba mubireke, temukuba bimubireke nga twagala weetereze. Naye obwana bwo oganyo bugambako boy. Tetugenda kusirika boy. Nkubuulira. Tuyina ebintu bingi nnyo information ze tuyina wano. Nkubuulira. Tetuli basiru. Nkwanyulira kampani gaggadde eyitibwa Jona Pages bano nga bavuddeyo okuyamba abali ku mawanga ag'ebweru ne bano abali waneno mu ggwanga lyaffe okubeera nga bakuzimbira ennyumba ey'ebirooto byo nga bakozesa ssente ezaabwe. Bano bakuzimbira ennyumba okuva ku musingi gwe kasita oba ng'olina ettaka lyo bakutwala process by process step eggwa gye bakulaga then oluvannyuma gwe n'osasula paka ennyumba yo olw'eggwa ne bakwasa ebisumuluzo byo. Wayagala okukwatagana nabo osobola okubafuna ku nnamba eyo eyitawo wansi awo mu bugambo oba osobola okugenda ku ofiisi zaabwe ku Batia Chambers ku Parliament Avenue. Jona Pages bano bazze kutuwonya bupangisa. Jona Pages bagenda kuwonya abafere.